bagagga wali oba kati bayita mu Lungereza operation wealth eyo yajokinga emyaka 6 emabega emyaka 6 emabega ku mande eyasibakusa ku mande ya wiiki bino ebigambo bikulu nnyo bannayuganda batulaba basentebe bazi districts mu Uganda bonna batudde mu kibuga ekikulu Kampala nga balina n'omukulembeze oba operation wealth creation bonna bagagga wali Lieutenant General Angina yamyuka Salim wile ebigambo bya Lieutenant nkootinga olupapula lwako lwe bayita Daily Monitor afunye olwaleero lwakusatu nga 10 mwezi ogw'omusanvu July 2019 tukkiriza operation wealth creation tekoze bulungi ekigiretedde obutakola bulungi ensonga zino baziwadde basente enteekateeka egyekolebwa Karamojja baali omukulembeze gyatambula bateeka okubanga bano bajjenerali bamulimba oba basentebe tebamutuukirira kumubuulira mazima operation wealth creation it is clear that OWC kiri mu bwatu nti enteekateeka ya bonna bakagawale which is meant to eradicate poverty erumiddwa mu kulaba nti emalawo obwavu and facilitate growth and household income era ereeta ebyofuna okubanga bikulaakulaba nti abantu bafuna ennyingiza ennungi mu maka mainly through agriculture naddala okusinga ddala nga tuyita mu byobulimi has failed eremereddwa ensonga yeeno operation wealth creation is applied nti abali mu nteekateeka eno bazipaba benefit ensigo enfu and sick livestock farmers n'ebisolo ebigwadde ebabiwa abalimi n'abalunzi basentebe mu district musebe kyagenda atambula ng'abeera asaasanyaasaasanyaaabifuna bimugedde omukulembeze wealth creation omujaasi gwateekamu ebyo byagambye ekyamazima tukkiriza wealth creation tekoze bagaba nsigo nfu bagaba bisolo birwadde otegera emyaka 4 emabega kino nakyogera ne bankubira esinda nga tugenda kusiba oli mulagi wa ggwanga mwalimu ne RDC empya za gavumenti mwalimu ne RDC yanenenyeza nga wasa emyaka ekitundu ebala twasinkana ku Washing Bay nga ntiyakunduka kanga okukoza neyenenya kigenda kugira njali nemusonyiwa balina kumwatuukiriza yakwetondera yayetondera mubambira mwalimu omunyasi mwalimu ne RDC bagenda kubisiba ndi mulabe wa ggwanga ataganye enteekateeka za gavumenti otegera tuyinza kwogera ku wealth creation ne bagamba nti ensolo zonna nfu ensolo yabaliwali wano bagamba nti omuwendo bakutumbiza ebintu bibagabira abantu omuwendo gubeera waggulu nnyo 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 okiraba ate ebintu bifu okiraba kakati bwe tuba bwetyo kubanga tuli ku Uganda egenda mu maaso agriculture bwefa tuba mu nkamera tugenda mu maaso batudda babiri ngero ebifudde kubanga bagamba nti backbone ya Uganda ey'ebyenfuna bya bulimi na bulunzi bweba tebitambula bulungi kyereza nti ebyenfuna tebiyinza kutambula bulungi our comparative advantage eggwanga lisenda maaso banedda tonti yatule mu nkamera ati backbone efa emenyese tula wali spinal cord yokurosula wange tule bakufirimpiemu so bwabeera muntu spinal cord oba enkizi eno n'ekutuka toyinza kugamba nti obatambula ndabyeko mu Kampala ng'atambula you can't chase him in the dark kwinzira gobambata enkizi ekutise agriculture abasikira balanyiza bwe batigabagamba it is either deceiving the
ssente ba district be balimba president oba abajjero bajina bireteeka muteekateeka omukulu tebalimba omukulu balimba mulimbi sikowakadi okusinza kwegwe sikowakadi yawo the creation yeetya kakati abali bulungi bagifunamu abakiri ku mwanja bafuna ebituufu abanaku tukumule program was intended abategula program eno tebafunamu bafuna bifu kubanga omuntu ayakaalinawo ategera mabuti kana akabuzi kalwadde alaba mangu zino ensigo nfu kati agriculture bwebanga efudde eggwanga terisobola genda maazi okwo yenkizi gwe mugongo gwaffe ekyokubiri ekiyimirizawo eggwanga basuka ekikugire balula bajjajja baffe ekiraga eggwanga bwe liba litambula kati kankuze obwega bajjajja baffe tebaaninyanga malwaliro kubulamu ddagala baali tebeetaaga nnyo sente ab'edda bali nnyo baali beetaaga nnyo okusinga mmere yakulya amazzi gakunywa ng'obulamu butambula kati omulembe guno tekisoboka watekubirawo sente kati bajjajjaffe tebaaninyanga kabaka kubanga ababategayo antini muteesa ow'oluberebere bwewandikira ku Victoria n'amugamba tiasungu bajje basomesa abantu bange okusoma ne kutandika tenamulwalo nyo bakajja kati tebaaninyanga kabaka ku nguudo kati baali tebabeetaaga kubanga baali bateetaaga eri tegaaliwo kati basetolinga ku muddo ebikoola n'emirandira gy'emiti kasita baali banga emmere n'afuna amazzi ag'okunywa bw'alwala agenda ku ttale n'endiyefuga eddagala lye otegera ku mulembe guno nga ssente zibbibwa ezisobola okusimba abasomera abaana basome ezisobola okuteeka mu ddwaliro kubanga ensiko teteganya bakozesa bajjajja ku teri kyayiwo iweddewo otegera tokyasobola kati njagala batuuliza bo bakifune basalewo buli muntu kusalawo omuntu atandike kugenda kudda mu nsiko anoonye eddagala kubanga ssente bwe ziba nga zibbibwa mu ggwanga ku lweti kati kwe zibbibwa services zezikendeera nti eddwaliro kuba abasomesa tebajja kubeera musaala gwabwe abaana bajja kusoma gajja kugwa otegera sisimu ekoleraddewo ekola enguudo otegera tetujja kusobola zikola otegera kubanga ssente tetuzirina abantu basadde mayumba gaabwe basadde mu masitowa endala baziziranga bilos otegera kati mu saturation esiggwamu abantu bona ne baavuwala njagala gwe olabe ekigenda maaso badda ekibanga maaso tunula wano olabe ebyali baleeta ssente gavumenti omuli baminisita omuli abawandiisa b'enkalakalira ne baambasadasi n'abalala abanene abali okumpi ku lusegere lw'abali mu buyinza waliwo abanene abagagga nga bali ku lusegere lwabo abali mu buyinza bali kumpi nabo abayindi babala okugenda gavumenti ekwata eteekawo ekitongole ekirabira ebintu by'ababuyindi musungu ekiseera kituuka gavumenti ekwata ssente oba yazeewola simanyi nesasula neriyirira abayindi olwebyebafiirwa nga bagoba president Amin kati ebizimbe bibala okuliyirirwa biba bifuuka bya gavumenti exactly government taking over abantu ssettinoomu abakozi ba gavumenti omuli baminisita bapermanent secretaries ambassadors n'abagagga abali ku lusegere lwabo abali mu buyinza be bajingirira ebiwandiiko powers of attorney ebifo ne bebbisa ebisimbe bino bonga abantu abali mu gavumenti ne bamaliriza nga babipangisiza nnyiniryo so gavumenti eratekaate okupangisa ebizimbe byagula ku bayindi nga bana bakaddeyideyi mu katale ka kiseka bwebatukola bakubako akataalako ng'opaakinze wayo beetoola ne bane bakakuguza kati ne bagendawo ne bakuteega bw'okalaba nga tekaliiko n'ogendawo n'okanoonyi mu dduuka okagule omwana n'aleetera ddala akako nakakuguza kati ebizimbe bino obumbi n'obumbi
bizimbe bino ne tusobola okusasula abasomesa ne twongeza omusaala gw'abasawo ne tusobola okuteeka eddagala mu malwaliro ne tusobola okuyamba abavubuka oktegera abava mu macolleges mu institutions abamaze okusoma tubatonderewo emirimu sonna abantu bali 100 abadde eggwanga lyo tekifuka 100 ku lisiti ku 100 eggwanga ifanaityo nga ssente bazinyunyuseemu tuddeyo stone age tutandike kukozesa ddagala lya miti tukozesa eddagala lya Ebola otegera nga tetukyalina kantu konna mu malwaliro bannayuganda eggwanga libagenda maaso balidda mabega. Of recent mpulira ebirango bingi nnyo ku malediyo ebiranga bahabalis ebiranga abasawo b'ekinnansi ate batandise okufuna ddala bakasitoma so kyandiza okuba nti kivudde ku buzibu buno nti omuntu alwala omusujja n'agenda emulagotasala eddagala so wayita wali n'afuna dokita miti n'amuwa ekicupa kya 300